Tili mwundabi ya bufuza kiliza Bobi Wine. Kwa ba baso wakao. Luachi. Baso mwakusinga Bobi Wine. Bamanyebe mfuza mwakusinga Bobi Wine. Baba dema mbogi baweze banga mwogi nisiganya na abalonzi okusinga Bobi Wine wazachi kula. They know to communicate. Bama ni politics wanja ulo nyo ate basu mabamba inazi PhD. Bobi Wine waka MDD. Nkundiramu waka MDD. Omukulu Penge yeyongedde okunnyonnyola ate obukodyo Bobi Wine bwe yakozesa okubanga yejjako Mpuuga eyali yamufuukira erigwa mu kigere ate ne kyamuyambye omukulu Bobi Wine ono okusobola okubanga azuula abalya mu lulime ne muluzise ate mu kibiina kye ekya NUP era ye ebintu tabikwatanga bannabyabufuzi webaze babikwata wabula ye akwata ekituufu na chita ntichitufu ekifu na chita nga chifu kamu kweyongere ate ojira omuwuliriza wanuku PROJOURN media wali munabi abofuza inza kukiriza muyayi wa MDD musinga tutumu kubera bosiwe kubera muganzi kubera presidential material. This is why musangozi bwabaze jangaba Elias bayi Muhammad Nsereko kubapo bamanyi basoma nnyo kati bala bo musajja jaga kubera president history we mukubi wano history we yali aguwala mpo muggo history we yali awo just ibintu bita katabuta obuba obutabote bote bwenka nankana mubera muchi yo kunyoma no kuzoleya Bobi Wine wajibanyi bwatambuza political party na magezi magatte wama gezi jastiga ku street siga kusoma njagate munti gata kubiri ndi seyuzu satu tuiza muga amanti nye muga gata kubi ya gamba satu bo muga amanti nye anga gamba kwenye kugobi kuwa ye ya tiki azimbe bintu bienga jashka azimba ati asinzi ya pochitofu na mazi bobo indamanyi politics but he knows what's right and what's wrong mbudiremu bobo indamanyi politics vwa nebi bambu za kabi physical policy tabi but you simply this is a man who simply knows what is right and what is wrong omuntu abanga manye kituufu n'ekikyamu oyo omuntu olwedda abeera kwalifayidde okubeera mu by'obufuzi o leadership lwaki asobola omanya nti amalwaliro tegaliimu ddagala nenajja nagamba ekisaanidde okubanga kikolwa tuteeka amaddagala mu ddwaliro twongeze abasawo omusaala lwaki omusawo ataasa obulamu afuna ssente entono nnyo ate okusinga omusirikale atwala obulamu oba akwate munnu so he knows what is right and what is wrong that makes him a leader.